wadu mchogozi ni tutuka wano uliumise mikono masi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaka lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawadda wa rahma ila ahlil aya. Wa yakulu sallallahu alayhi wa sallam, ya ma'ashara shabab, man istatua'a minkum alba'ata faliyatazawaj. Au kama kana sallallahu alayhi wa sallam. Bakande bange ba mashayikhi kumkono guno, kama wange kadhi we Kayunga Sheikh Abdurrahman ne kadhi Mubende, kadhi we Mubende abazadde Sheikh mkama wange anti abakulu bavuwa wamale mufuka abazadde kati abazadde abatuzalira Dr. Kuruthum na abazadde side yeyo abatuzalira Mr. Handsome Alhaj Akram abantu bakatonda mwenna basebo ne banyaba abagenyi b'omukolo guno kama wange Mahadi abagenyi abali wano mwenna assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mu butuufu bakama banga ba gavumenti ba RDC zimbalabyawo buli omu kitiibwa kye abantu mwenna buli omu kitiibwa kye nsanyusa okubalaba ng'ebigambo byensookeddeko bw'otaba musajja nnyo okwanjula kwa kkulu kuno kukulemesa ebigambo ne bannange musooke mukubeyo takibiire ekikulwa ku lusuku. Allahu akbar, Allahu akbar. Kati mwe babadde bakuja kutokomoka mugambo mukwira bakyendaku zino alabuyeko ekipya sikulokompoka ababadde batokomoka n'omugambo ku lusumu akigadde ababadde balokompoka n'omugambo Akramu akigadde kakati muddeyo okusamwasamwa sinayogera bigambo byange naye want to stop njagala kuyimiriza bigambo byaboogera yogera Sheikh Abdurrahman webali kulwana lutalo ne Sheikh muneebalize taata bakuluzi mu busiraamu omuntu bumuwe beetu ku lusumu weyagale ku lusumu weko ku lusumu she's still young ku lusumu akyali mwana muto mulemu mubalira mu myaka ana ataano nkaaga no ayina byakyayagala okukola mu myaka egyo Dr. weeyise obusiraamu bukutagwa mawulireko olusoko liko mukole ffe tumanye ebigambo byaffe bye batugamba tulina obigamba kkulu akola akajanja yeeyise gyotaakola kibeera nga kikkirizibwa ku lusumu kikole ng'olina omusajja wo ayina byamuyitako oyo era mumuleke ku lusumu yeyagale ne musajja we Allah amutadde mu butuufu Dokita weebale mutatuswaza ng'abasiraamu n'osalawo n'ombalirira da disdetermination determination gyewakola yesinga obulungi mu siraamu ku lusumu mukazi mulungi ngaemulaba masha Allah ate ku lusumu senta azirina ate ku lusumu ekitiibwa akirina yandibadde atangala butakazi luno nalwate olu naleeta olu bamahadi baabo balina sente baani naye yagamba nti no muleke nfumbirwe nalonda omusajja we wuyo masombira Mr. Handsome nagamba nti ono gwe nnonze
abo mugambo ukomeyo mazoba obashopinga abama ulile we bali wando uli abadde tokomo ko mugambo kukuru oba akram lekerawo abange chikuba chikadde so we tulinga abajulisi Mr. Hansa, wallahi wale kulonda mchara. Wale kulonda mchara. Neansi saa, neansi kewe niswi kazi. Wababandemu msongeno. Na yetu chikate, omukasa ayangute musanyemu musilamu, mchitiwa, kati kuboli seka wawa, tayagala batu kufumbirwa. Oboli wawa, ebyo bibyo kuomanyi na efe mkolo tukubadeko, era tukumaze obwaleero. Sebo, wabali kulonda mchara. Kulusumu esonga nabizi ya tugambe ziwasimu mpati ziri nya. Mahati, ozimanyi, esonga esonga tunuka huli jamali ha. Omukazi awasibwa lwa beauty. How do you see? Olabuja. Oyina ky'omugamba. Nze nakalye embaga ndoza zisukka mu bibiri oba mu kumi mu bitaano. Sirabangako omukazi kuba takoze meekaapu n'aba mulungi. Naye wallahi mulabe nakyo. Naye wallahi ayaka. Bannange. Neyaziza simu. Neyazeeke. Barakallahu fiku. Oi. Akola ki? Yoyo nabi kwe ya gama titun kabuli jamali ha. Awasiba lwa bulungi. Buli lwosi tukechiro. Akram. Oyagala kulya ddaku ng'ogamba kulu nti dokita. Please wake up mbunde waji. Umanyini amakaga bagajja kuba mu luzungu. Amakaga ino kubera muji. Oluzungu rafu ye nyuma rafu ye nyuma nyuma luzungu. Na Uganda sinyo. Uli. Akotukuwa ne chikumi, kuchikumi, elaba waze na ula siokeba kumile kwa mbukaro. Ensonga ya kumili ya wasiso mchara, mulijo jivaka ambaba seka, naba walimu, naba atuwa mulijo. Nti omukaza wasi wali mali na wasenteze. Na yo kila juza kata ambia, unti abakazi mkole sente mtu waseno tuwasa, abataso mauruji nebandu kila. Nabi gobo ukira nabi yagama ti omukasi gobolaba ngalinaka set emuku nsonga yachi kitunulire obaddo sura ku kitanda kya muli omukazi alina 6 by 6 eri okola yo cheyo jambu jali muwe awere mukenda muzoku omukazi awasi wali hasabi hafamile seka imini no tole sala Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Bano beba zente kubaba jina bakuru Mubana bamutana Bano basajja la handsome Chitegeza tata wa mwe Yaliyama nyoku rondo mchara Mama wa mwe na ye Yazara abana Famile Chisemba yotu nukabuli gini ha Sebo Mr. Handsome mkazi botu temu na dini Era fetuwa galoku mwebaza. Kwebo atakudini. Omukasi kastave la netini na biyaga matateche chikule emberavyo na. Atenawe doktor. Mweba ni kuronda msaidia nawe mulu. Jilewe nisu. Masha amba. Mwoso na mukao. Mutufu. Ogena nofu na omukasi. Omukasi na kurete lo msaidia. Na inga yabani nami le msaidia mokutu ulira. Ajaya ja, asa jaya ja. Weba ni mtatu wala jaya ja. Nawe nukula choice kubanga wali kukatale. Fena katatu jetu simela ini. Yoga ati no. Ono beko zechi. Weza zeo. Utufu. Weba ni kuronda. Musajja. Muruji. Adagika po. Mubantu. Akram. Mchala umulabi nile.
nkugamba kino mulundi ogwokubiri nti akyali mupya mubiri buli kintu, akyali mwana muto, wallahi akyali mwana. Nze mumanyi from the beginning, kakyali kaana kato ako, naye wallahi kayigirize buli kintu, kayigirize buli kintu. Obuli kyayagala okulyagire ki, kyayagala okwambala akole ki, kyayagala okugenda akole ki. Kati abeesaalwa balyoke bibalumbe, balyoke bakaabe, naye Mungu akusaasire omumaleko ennaku. Omanyi buli awali ekintu ekirungi wabeerawo ebigambo. Era no meseji tumuza tujogera bwogezi. Nina ekifo gyensindinga meseji ezino zenjogera eri abantu abalina omugambo. Sebo mulabirire, mufweko. Naye nga ekikulu kya byonna mbadde ne bahadi awo nga muba mumanye nkofoba, nagamba bwakulu w'essanyu teri kisingala, wallahi tekiriiyo. Yaddefe mutulaba mumajuba gano naye abakazi batufukamiza nogamba munange mugwegayiridde teri kintu kisinga mukwano. Omwana oyo mulaga omukwano from A up to dokita. Oyo ye musajja wo gwotulaze ogwaleero, oyina omufaako. Nkumanyi oyina keya, keya ngimanyi, wallahi mwongere keya okusinga n'ebaddewo. Obufumbo bulyoke bunyume, mulabirira awaka. Tero bagamba tubuulira abagole naye nga nammwe tuba tubabuuliriramu abakyala bali wano. Ffe tetulina kyetwagala okujjako kutulabikira bulungi. Nkomewo awaka nga ku lusuma oyambadde akantu, nga ku lusuma oyambadde akantu omugagga atuuse. Allahu akbar. Ye bw'atyo kabamala okulaga nti ku mbega ya ku lusuma kwabaddeko ebikonge, abamawulire mukwate ejyakantu kano ne TikTok mukateekeyo, ne WhatsApp mukateekeyo. Kati bino ebadde bya TikTok WhatsApp wajja nshaalla. Owulidde, tulina okubeera ng'abakyala mutwambalira bulungi awaka. Ntera bagamba nti mugenda ne mwambala ne tukuleka ng'oyambadde gomesi n'enkomawo ng'oli muki, nenkuleka ng'oyambadde ebitishati bino ebagaba ebyobwereere ebyenaremu ebyefudc ebya people power, nenzija kyenakoleseemu kyenkola ki. Mukyuseeko mutwambalire mubeerenga abagenda okugira ki, okukyala. Nzija abaka nkubuuze ti sweetheart, where are you going? No, I'm still here, I'm waiting for you. Mutwetegere awo awaka awo, wetege wetege wetege. Njagala kumaliriza bigambo byange. Akram, kyalawo muteekemu ssente muwe buli kyayagala, nkiddamu kuba bwe busiraamu. Omubuulire olwaleero nti kino kyenjagala onyambalire mu nyumba. Bambala zisyaliya mu nyumba, ne bambala makisi mu nyumba, ne bakubuzaako n'ekyokkola. Ate bwe baba bafuluma ne bagenda ki, ne bambala buli buli. Abamawulire bamanyi obubisalaasalako ebigambo byange. Nze ngamba kwambala kutambala shaliya ng'olire balo mu nyumba, muteefuuyo omutwe n'okubika, ndiraba ndi ku nviiri. Aluna mubirwalina akayimba keyimba kagamba kati ndiraba ndi ku ki. Ajja kikuuluka kulage mwannyina zoono naye awangaayira South Africa.
atikati kwa tutawabarage. Ono yensara kukwa, zahara kukwa. She's my sister. Chinzira wano. Chidiye usapusapu ni kachaka kwa hivye yu chisume china kumbi chine. Nemu nga kuwati neka kutero wangu. Mubintu byokola. Seka Brahman, ono mwanyoku. Kabila usapusapu ni kajangu wano kusume ni akubu wala disi. Ebigambo byange bane muzikirize nganzira mu kwebaza batesi tesi mwebali njo bannange mwebali liddala namwe mwebali kujja kubeerawo omukolo gw'abaana baffe guno ogubadde gulindwa insha Allah bataata abogezi namwe mwebali nnyo mwebali liddala salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalamu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahi hamdu. Mani njagara nye ya kauli kadimu. Iye mkulu. Elie ndala ya lumbe chitebe ni wafa wa polisi na vini nye mwanya. Wahenji. Tuhula mankube yo. Na inga tuwa gano kwe mazanyo mkadu wa feshekhe. Naam. Viga mwili ya tutusi zako. Iye mkulu. Wada mitutusi zako. Dr. Namakula wa family hope na ina atuka kumukolo wali. Na hii Dr. Namakula situke tumona viko. Dr. Namakula limbali wali we are today. Tusawise miyo. Aha. Meja kantinti na yaze achiki ndo mkulu na dulichivale. Ya mkulu. Meja tusawise kukula wa kumukolo guno.